Kampe nkavuge rumu paka otukidde mu budde omulungi ogusembayo. Nkewulira. Nga wabula ennaku ntono nnyo ekivulu kya mwana mulenzi munangate Pallaso kituukewo ekyasanyu festival wali erugogo. Wuno avuddeyo munange wali mu studio era nga abadde munange nga setinze oluyimba wali sanyu esayidi eno. Ate nga ku sayidi yemu munange ate omuyimbi King Saha wuno avuddeyo munange wali n'akakasa ali mu kuleeta oluyimba munange ate olupya abadde wali mu studio. Kantandikeko ate ne mwana mulenzi munange ate King Saha ate nkutegeezeko ate njijjaawo maaso n'omuyimbi munange ate Pallaso. Kati kansoke ne King Saha. King Saha avuddeyo ko wali ku mukutu gwe munange ogwa edda ogwayitibwanga Twitter mukutu ogwa X wali atadde obubaka munange wali era nga bolaba post eyo abadde awandiseeko nti no system volongoto. Post eyo tradinze nnyo wali munange ati ku mukutu ogwo ogwa X ng'ali muto kakasa. Jjukira nti no yatusuubiza ennyimba nti no ennyimba 10 eza Revelation munange side eno era nga kigambibwa mbu ku nnyimba ezo 10 abadde ndowooza yakatako ennyimba eziwera muganda wange. Kakati wuuno avuddeyo wali n'akakasa nti no agenda kuleeta oluyimba olwo era nga bw'olaba post eyo kosa na wano era abadde mu studio wali ng'ali mu kola voicing munnange ate kibadde kitambulira ddala ye mwana mulenzi munnange ate omuyimbi munnange ate King Saha era nga nja kubanga nkuwa update yonna enaafaayo esayidi eyo. Kakati eyo kankugyeko ate nkutegeezeko nti no Pallaso munnange wuuno naye avuddeyo. Wabula ennaku ntono nnyo mwana mulenzi ono ekivulu kye kituukewoko wali ate erugogo esayidi eyo muganda wange era nga naye alabiddwako wali ng'akola oluyimba sanyu. Ino nno ate kino kiraga nti no ate mwana mulenzi Pallaso ate yeeyongedde okubeera nga akyaleeta omuziki. Ndabyeko ko wali ne ku muganda we Dr. Jose Chameleone naye atadde naye ngenda kubeera nga nkola vidiyo awo mu maaso ate nkutegeezeko ku mwana mulenzi ate Chameleone kyaleese esayidi eyo naye nga kansooka nkuweko katambi kano tulabe ate Pallaso ekibadde mu studio wali ng'ali mu kusetinga oluyimba luno olwa sanyu. Bawa kampe nkavuge rumu paka otukidde mu budde omulungi ogusembayo. Nkewulira. Yandiba omwagalwa nga yatuuse essaawa keekoonye nawulidde n'enjuki ezunga nalabye ne ku njuki tugende nalabye ntima muzadde nti ndi mukwano goba mbi wakalala baza mukama njagadde guno ndaze mutima muzadde nti ndi mukwano goba mbi. Yeah, I can see the love in your eyes. You know we're gonna make love tonight. Girl, you are the treasure in my... Tugende. Tugende. Yeah, I can see the love in your eyes. Girl, you are the treasure in my... You know we're gonna make love tonight. Of course, a few moments anti mbeera nkozeza naye nga bwenti bwenkoze kuzi updates zino ngenda kusaba video jimpe like obeera nga tonaba kusubscribinga nakyo okikolere ddala era nga ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso yo ne video endala.